Tukwaniriza nnyo munaffe ku Bukedde TV 1 oli mu program WUJJAALA. Gwe nno gwe eyakatweyungako osanze tusoosa otola ekipya. Tugenda kwogera ku bintu bibiri nga byanjawulo naye ate nga tubyetaaga mu bulamu bwaffe. Ekisooka tugenda kwogera ku responsibility, obuvunaanyizibwa bwo. Tumale twogere ku care, okufaayo okwo. Ekintu kino tekiri mu baagalana bokka bokka, wabula kiri mu mbeera yonna yonna ey'obulamu bwaffe. Mu mbeera yaffe yonna yonna ey'obulamu. Kubanga ne gye tukolera, ne gye tuzannyira, ne gye tusiiba, ne gye tukyakalirako ebintu ebyo tubikozesa. Naye olumu tubadde nga tubigattika. Tomanya oba nkoze responsibility, oba nkoze care. Naye gwe nga ky'omanyi kintu kimu nti nabaddewo ne nkola ekyetaagisa okukolebwa. So mu wiiki eno kye tugenda okutunuulira. Obuvunaanyizibwa kye ki? What is responsibility? Ojja kungamba bwe buvunaanyizibwa. Era kye mbadde ngenda okugamba. Bwe buvunaanyizibwa kankuwa ekyokulabirako. Bwe tuba nga tugamba nti mwami na mukyala waka. Omwami obuvunaanyizibwa bwo kulabirira wakaawo, kulabirira bwa wakaawo. Take for example, oyina okuleka emmere waka, sente z'emmere waka. Obwo buvunaanyizibwa bwa mwami. Okitegeere. Nze lwakuba ebyennaku zino byakyuka nti n'omukyala azirekawo. Naye nga kiri nti omwami obuvunaanyizibwa okuwayo sente ne bagula emmere. Atyo? Obuvunaanyizibwa bw'omukyala n'agikola ki? N'agi preparinga. Nebeera ready n'akuwa n'oli. Obwo buvunaanyizibwa kikukakatako ng'omwami. Aha, in fact obuvunaanyizibwa buba bukukakatako. You have to do it. That is the responsibility. Obuvunaanyizibwa kye kintu kye nteekeddwa okukola. Okitegeera? Omuzadde alina okusasulira omwana school fees. Obwo buvunaanyizibwa. Kaya eyingiramu etya awo? Nti omwami awo mukyala bwe nfumba emmere weeri, bwe nfumba emmere nejja. Nogiteeka ku meeza. Nengenda nenebaka. Oba okoze obuvunaanyizibwa bwo nti mukyala gundi yafumbidde bbaawo akamere. Naye what is care? Care yayingiriramu wa? By the way, ebintu bino they move hand in hand. Bitambulira wamu. Wamu kiringa nti love and marriage. Obufumbo n'okwagala. Yee, nabyo bitambulira wamu. Kakati ndeeta care nti bwe nkuwa emmere mba nnyina okufaayo ntya ntuulawo. N'olya emmere ne making sure emmere ogiridde tanyumiza wa gy'oyise olunaku lubadde kutya. I'm caring. It's not my responsibility okulaba oba olidde emmere. No, si buvunaanyizibwa bwo okulaba oba ndidde emmere gye wafumbye. Wabula ossaayo okufaayo okulaba nti emmere eno gye nfumbidde switi agenda kugirya. Awe mubuliza n'ekibuuzo kino mwami nkwongere kava. Aha, ofaayo. You're giving in your care. Omuzadde afaayo atya ku mwana? Omwana ono bw'omuweerayo fees oli wa ddembe bw'owaayo fees n'omuwa byonna byagenda nabyo n'omulekayo n'olinda tamuwa eggwako n'omunonayo because wate bakubanja ebitabo wabiguze buli kimu peeni ebibere ng'obimusiikidde gw'okoze ky'olina okukola ki? Ky'olina okukola kitegeera. Naye care ejja etya? Omaze okuwaayo fees olaba omwana wo yasoma bubi. Ogenze owaddeyo fees byonna bibadde bamukkiriza n'okuyingira. Wabula otutte obudde n'ogenda ew'omusomesa we n'omugamba nti munnange kino na kino lwaki asoma bubi nsaba munyambeko. David asoma atya? You're caring. Tolinda basomesa kugamba nti waliyo visitation mujje kubanga ekyo kibeera mastereoteeka abazadde tulina okugenda. Obuvunaanyizibwa bwo ogenda okushayira omwana. Awo mba sikoze care kuba essomero lyempise. Naye ate singa ntwala omutawaana ne ngamba nti David ono akola atya mu kibiina bagamba taata wa David afaayo ku mwana we okumanya ddala ddala sente z'asasula omwana asomera ne byasoma abitegeera. Okuba kufaayo. Kakati mbadde nsaba obuulira abawujjaazi bano kubanga bajja kwebuuza nti yes ebintu bino bibiri tutansofuna enjawulo yaabyo naye mu maka obuvunaanyizibwa oba
Obuvunanyizibwa your responsibility. Sibu wagambi? Yes. Obuvunanyizibwa obw'omukyala maka obukulu bwe buliwa. Era nange ngenda kuva wano nga mbuulidde omujjazi. Obuvunanyizibwa bw'omwami maka obukulu bwe buliwa. Omukyala obuvunanyizibwa bwe obukulu bwagala okwefaananyizaako obw'omwami naye lwakuba nti bulina engeri gye bwawukanamu. Omukyala you're responsible. Obuvunanyizibwa okulaba nti ewakaawo wali bulungi mu ngeri ki obuvunanyizibwako okulaba nga abewakaabo balidde. Obuvunanyizibwa wo okulaba nga omwami wo omwami wo ayina ekyokwambala ekyo kyo kiri kufa abakyala. Oteekeddwa okwoleza omwami wo, oteekeddwa okugolola engoye. That is not care. It is not care. Obuvunanyizibwa care ejeetya muku ngoye biki. Frank akedde ku makya ayambadde engoye zinayezeza n'engolola, kitegeera sifuddeeyo kulaba oba etaayi etunuddemu. Esaati yo emutuuse? Emutuuse. Oba emufunze? Awo kea weyingirirawo nti yii munange suti akutereza etaayi ekoze ki, teteredde akaviiri kasanire ng'okazeeno. That is care. Nti ne w'otamugamba asobola okugenderawo naye tasobola genda ng'ali bwereere. Waliwo omuntu ajja kugamba nti nze okumanya nfaayo nnyo, nkola okufaayo okwange, ntunuulira nnyo omwami wange ayambadde atya, engoye ze nazugolodde nazoozezza. Abatabigattisa olwo katusooke tuwummulemu bannange abalungi ate tumale tukomewo tweyongereyo n'ekintu kino temuvaawo.